neze bane mbasasira esawa 2 zimaze kuvana mu Banyarwanda kutuuka wano lwaki nabaganda mu Uganda temuli mu traffic jam bad driving and stupidity olia agala oluguudo kati ngaaveno nalugala atenga tagenda jalaga naye nasiba abalala mujumuni bembo okunkaga ku lubuto bembo okunkaga n'abasabaze mbakubiramu era yenvuga ya wano kubanga oli agenda wamanyi nti naye tagenda nagala eno nagala sika mujumu bembo okunkaga ku lubuto songa yandirese abagenda bone bagenda nagumikiriza ne betomera ne balemerawo ani atomedde munne tumanya kutomedde gwe tumanyi tutomedde nimukwata motoka nimbuza kubali nimbemba oko bombi ababiri nimbajamu empali wano mu Uganda simuli traffic jam. What we have is a result of bad driving and stupidity. Busiru nti osibye oluguudo luno zite zigenda kujja nga mumujjamu nga mukubemigo nga olutumululinyako mukubemigo mboko nkaga ku lubuto n'abasabaze mboko nkaga ku lubuto temula bakoti traffic mujimpe njimani jingi kati akatabo kankana kwa badde yogerako nti nze Katonda yampo umutima abaana bano bajja kusuula Museveni kuba Museveni tabamanyi ate bali bataano bokka munnaabwe yabalimba nti asobola okufuga eggwanga lino ne bafuna ssente nyingi ne bajooga buli muntu bonga balowooza nti wotaba mu pulaani yaabwe bakujja paka lubeereze munzi lubanereko mbakubye mbamazeewo mbakubye yonane mbajooga ne Saabajozi ne baya litamanyi nti akubwako ate siragirwa ekyo bakulimba nzitolabe nkuzindisa amazina ku Constitution Square kano kawa lutweto kano nagamba ngomaze okufa okukola ki ekindi ku mutwe gwo kimanyi manyi nanyine gwo nakuga nti omwana wange omusisa teyamusala enviiri ku mutwe bempi ezimutta obusira nanyine gwo mumanyi gwo gwosala enviiri olwana nange omanyi gwo olwana naye olinga yakuse nofa ebyo bikola ofudde amazina agazinda waliwo Saabajozi mukubene muteeka ku ttaka eryampita wakuzanya kakati kati abaana bano bali baagala kusuula Museveni buli ewali ssente bazibbawo ne balina amawulire era mu kaseera akatono kano ketusigazizza njagala osoma akatabo kano ke nawandika ku Byandaala kati nawangudde mbadde nkajjukira bulungi era mwana wange Byandaala zena ndeebaza ne mugaa nti baba tokwata mu nsawo toyina Byandaala mu myaka 5 naye ngambye Byandaala ne mu musoma ddiini ki nze Katonda wange gwensoma tasonyiwa singa nakasuula ddedde lwaka akesirongo namusuula ddedde nyinza okusuula babane nenkasuula ne kali akasasiro kano kawali twetwe kano kamwenda maama wange yakakwatiridde singa nakaliisa dda kasasiro aneregamu abo tubaveeko njagala tudde ku mulamwa nokuba Byandaala emyaka 5 kasajja mwalira by'omulalu ayambadde galubindi wano Katonda asonyiwa kati tudde wano njagala tukozesa obudde buno tulabe wano ku tulabe katabo kano nveewa ku introduction kakati akatabo Tamale yakatuuma akatabo yakatuuma Killing a Medical Doctor to Save a Cobbler. Ebigambo no byoyogera lumbali bikutwala ne babikubuuza leka kutiisatiisa abantu kubatuusaako bulabe ekyo tekikkirizibwa ne wano nga tuli ku mpewo totiisatiisa muntu kumutuusaako bulabe. Okay, kakati akatabo yakatuma Killing a Medical Doctor to Save a Cobbler. Oyinza okuvunula mu Luganda bw'oba ovunudde butereevu nga bwe kiri nti nno kutta omusawo okusobola okutaasa omukozi w'engatto. Kagamba nosalawo omusawo waakiri afe omukozi w'engatto awone. Kakati kyekiri kye nagambye okuwaayo omuntu nga saddaaka. Once upon a time, there lived only one shoe cobbler in the entire city of Rome.
as economic dynamics dictate, a pure monopolist enjoys a lot of privileges while he remains the sole provider of a service. This cobbler enjoyed immense influence and respect and was actually revered. Like other celebrities, he lacked discipline and often engaged in wrangles, fighting in bars and snatching other men's spouses because of his unique services in town. During one of his regular brawls, he killed a fellow patron and was arraigned before court. During his absence from the city, those with need of his services suffered, and nobody took advantage of it, making him even more important. The day he was going to be sentenced to courtroom, the courtroom was filled to capacity and others followed the proceedings from outside. Before passing the verdict, the judge perused through the evidence incriminating the cobbler beyond reasonable doubt. It was clear that he was going to lose the case. The judge, however, asked the cobbler to tell court in mitigation why he would not be penalized in accordance to the laws of Rome. The Roman tradition was that once convicted, he would pay by his own life-death sentence. It was at this juncture that a man inside the courtroom stood up to raise an issue. In quotes, "I have something important to tell you, my lord," he said. The judge allowed him to proceed. "As you know, this is the only cobbler in the city. His demise will mean that we shall lose his services forever. All of us here know that if he dies, we shall suffer." The judge asked him what the court ought to do, given the crystal clear evidence against the cobbler and in the face of the Roman tradition that had to be maintained. The man stood up again and clarified that although the Roman justice required the convict to be killed, it did not mean that the killer himself would die. This meant that what was needed was to kill a person to satisfy the spirit of the dead. Therefore, under this arrangement, the cobbler could be saved by killing another person in order to satisfy the spirit of the one he killed. The question was raised as to who would be killed instead of the cobbler. The man urged that since there were many medical doctors in Rome, one should be killed in order to save the city's only cobbler. The suggestion was taken anonymously, and one of the medical doctors was killed to save the cobbler, who had actually committed the murder. Kakati tugenda awaddako omutwe yaguteekako nti Police's CID Grace Akulo. The above anecdote reminds me of the way CID Grace Akulo executes her official duties. In her wisdom, she can leave the culprits to go scot-free and arrest or harass the innocent ones. She kills the innocent medical doctor in order to save the powerful corrupt officials in government. She does not premise her judgment on fairness as the Roman judge abandoned the traditional Roman practices on fairness and natural justice. Let me be clear. The Katosi Road saga has attracted a lot of hot debate. However, Akulo deliberately shielded the real wrongdoers. This has been her practice, using a network of shrewd young men in both inside and outside government who control the media in Uganda. They direct their focus to the medical doctor, leaving the murderer cobbler to escape justice. Any sensible person with such evidence on Katosi Road would know that Byandala wouldn't be taking the media attention he has received. The first culprits to face the attention of any balanced or impartial CID director would be the managers of Housing Finance Limited. Housing Finance is not a bogus company. It's well known in Uganda. This means that by granting the grantee, it had confirmed that it was a credible company. Why do we have grantees? This is derived from court. If a person is going to be granted bail, he must present credible sureties who can guarantee
who can guarantee that he will not escape if given bail? Housing Finance was used because it was a reputable company in Uganda, capable of refunding the money. They did not use a suspectable company. And under the same court rules of bail, if those who stood surety to a person realize that the person could be trusted, they go back to court and withdraw their responsibility, and therefore the person loses the bail rights. When did the managers of Housing Finance realize that the company they had granted was bogus? Secondly, does Grace Akulo tell us that Byandala, as the responsible minister, was part of the housing deal? Why is it that her colleague Robert Kabushenga in the New Vision does not reveal this evidence in his negative stories about Byandala? The second culprit is the Solicitor General. As stated in the confidential report, he was our representative and expert on detecting fraud. He has all the necessary facilities to detect fraud. Why is he not mentioned in these New Vision articles? Actually, both Grace Akulo and the New Vision and the newspaper articles do not reveal Minister Byandala's direct involvement. Furthermore, one of the managers of UNRWA was facilitated with $50,000 to travel to USA to verify the credibility of the company. This man did not travel and did not refund the money, which is an offense. Why is it that he does not feature in any of Kabushenga's New Vision stories? Why has this not attracted the attention of Grace Akulo, whose docket involves crime investigation? This, in my opinion, relates to the Roman case. Grace Akulo, like the Roman judge, wants to save the murderous cobbler to crucify an innocent medical doctor. Once the involvement of Housing Finance managers is revealed, and the man who did not travel to USA then dragging Byandala will not succeed. In order to protect Housing Finance managers, the Solicitor General and the other culprits, Grace Akulo targeted Byandala. Interestingly, Grace Akulo with the media allies has played this game for a long time. Take for example, Permanent Secretary Minister of Health Asumani Lukwago. Lukwago's mistake was to refuse. Kakati abasajja muntu mubategeera bamafiya amagezi ge bayina nti mmwe temutegera housing ziwaka oluguudo lw'ekatosi olwo lwe mulaba pulezidenti yagamba ngenda kukola oluguudo lw'ekatosi kakati ne wajja kampuni y'Abamerika ne mugamba muzeeyi ffe twagala tukolera oluguudo lw'ekatosi olwo ku bwereere otuweereko enguudo endala. Abasajja bagenda okuwulira nga baliyomberamu babazungu buli oli negative publicity nga badduka kyobola n'omusajja omugagga eyabawa ssente ngayagala essomero lya Shimoni azimbewo woteeri bwe yaziba ne muzibba ye teyajja tayagala negative publicity mu kampuni ze. Musajja mugagga ayina moving palace mamuzimbira ennyonyi yadduka buddusi tali ku baavu bana babba buli wamu ababba nevu mu kyoto. Kakati bali Abamerika tebadda ekyo ne bakyerabira nti oluguudo lwetubadde twagala okuzimba tebalutuwadde kwe kujja senkeeto ne bajja balimba ne bakwatagana n'oyo omwana Benny oyo minisita Benny minisita asinga obubbi mu Afirika ono naye bajja muyoola ajja kufiira mu kikome. Kati katumale emitwe gy'amawulire ndowooza tulyoke tukomewo tuwulire bulungi nnyo. Munange awuliza ku nsonga eyo oli ku 9:8 katugende ku mitwe gy'amawulire bwe tukomawo awo nyine tugenda okutandikira tovaawo. Esebo nkugamba ti oluguudo balulanga pulezidenti Abamerika bamugambye tukolereyo sample onootuwa. Abamerika bagenda okulageera nga muli baavu mubirwaniddemu kampuni yaabwe nedduka. Kaakati
bana ababbi oyo omuvubuka oyo yajja kufiira mu kihome ayina akatale akebita ayina government print oyo yowa mu kihome oyo asinga okubba mu Afirika yowa mu kihome kakati takana akasajja kana ko bwe bamala oddulanga kakati president agenda okugendayo yali alowooza America yasangayo ba China ku luguudo Byandaala Nakalema amuyita mu State House enziba gye babbamu amuti president muzeeyi akuyita Byandaala agenda okutuukayo ng'ababbi gye bali batudde ababbi gye bali president amugamba lwaki oluguudo lwekatasuliremi Byandaala yalowooza nti mukama wa amulagidde kukola ki oluguudo lutambule bwe baamala okubikola nga bagamba oyo ayigigiyo mufu awunya oyo naye bajja musiba ng'awandiika ebbaluwa lwaki walagira omulamuzi yegambye nti ebbaluwa teyalina instruction kubanga ye minisita bamugambye nti wandika ebbaluwa oluguudo baba lukola bafuna contractor bamufuna ne bafuna galanta housing finance ne bafuna insurance Byandaala tanalabikako naye oyo omwana bajja n'oyo obogolo bingi oyo yakubaba alesi Byandaala bajja baba muttire wano kakati kebera soma wano kampuni ze baawa zisome soma wano wano awali table oba confidential report into the fraud. Okay, confidential report into the fraud on the Mukono Katosi Road project. Agamba bwati nti in-depth analysis of the genesis kale katuulirize in-depth analysis of the genesis and outcome of the fraud from the start of the procurement process. This report summarizes the problems that beset the procurement, contract award and eventual payment of advance money to the fictitious company that did not bid for the Mukono Katosi Road in the first place. Agamba nti nno report eno ekulaga bulungi nnyo mu bufunze ebizibu ebyava mu kunoonya omuntu agenda okukola oluguudo luno okugaba contract ate era n'engeri gye basasulamu sente ezasooka nga bazisasula kampani etaaliyo etajja na kujja mu kuvuganya mu kusaba kukola luguudo lw'e Katosi. N'agamba nti the report also shows that the culpable are far more than 4 top managers of UNRA currently on suspension because the responsibility centers in the procurement process are at different levels, and that is where the biggest mistakes are committed. And this is what led to the UNRA top management being exposed. Tebo sinagituukako. Okay. Kakati tebo tamale be yateeka mu katabo ke ye baagamba nti be bandibadde bavunaanibwa ye baagamba abandibadde bavunaanibwa kakati yagamba bw'ati akulaga problems mistakes n'emisango tebe nekulaga ebizibu ensobi ezakolebwa n'emisango ejaddizibwa na lunaku ki na muntu ki eyakola obuzibu obwo. Esooka agambye the company or firm Itau International Limited that purchased bidding documents and submitted a tender is different from the company Itau Construction Company that emerged from the evaluation from the short listing or pre-qualification. Therefore, the bid or bids of Itau were replaced by those of Itau Construction Company during the procurement process. Agamba nti kampuni ripoti egamba nti kampani emanyiddwa nga Itau International Limited eno nno
nga ye yagula ebiwandiiko okusabirwa omulimu guno ovuganye contract eno okusobola okugifuna ate era neye yawaayo ebiwandiiko byanjawulo nnyo okuva ku bya kampuni endala emanyiddwa nga Itawo Construction Company era ekyo kiraga nti zino kampani bbiri za njawulo era ekyo kyeyoleka bulungi nnyo bwe baali batunuulira n'okusensula empapula zino okuzeetegereza wamu n'okukola olukalala lwabo abayinza okuba nga be bayiseemu okusobola okutandika okuvuganya n'olw'ensonga eyo ebyo byonna ebyakolebwa okusaba kwa Etawo babikyusa bukyusa ate ne bidda mu Etawo Construction Company nga omulimu guno gugenda mu maaso agamba nti kino kyakolebwa ennaku z'omwezi nga 21 ripooti yegamba ogwokutaano 2010 okutuuka 19 ogw'ekkumi 2010 ripooti yegamba nti abavunaanyizibwa ku kino yali Contracts Committee ke kakiiko ako akagaba contract Procurement Unit era ye unit eyo ekola ku by'okugaba emirimu gino ne evaluation team obujulizi bweyolekera mu records of purchase of bids ne bweyolekera mu records of bid opening ne bweyolekera mu evaluation report for pre-qualification ebyo biwandiiko munnanga awuliriza ebikolebwa nga contract tenaba kugabibwa eyo process mwe bayita kati obujulizi bwonna bweyolekera omwo ekyokubiri ensobi endala Itawo International Limited submitted only one application for pre-qualification evaluation for Kapchorwa Saum Road, yet the outcome from the short listing or pre-qualification evaluation shows it submitted applications for 7 road projects. That is Moroto Nakapiriprit, Kanoni, Sembabule, Mukono, Katosi, Rukungiri, Ishasha, Kagamba, Ishaka, and Intungamu, Mirama Hills. Therefore, new bids for another company, Itawo Construction Company, were introduced to the procurement process well after bid opening. Itawo Construction did not therefore initially tender for Mukono Katosi. Agamanti. Report Gamanti. Report Gamanti. Itawo Construction kyeraga lwatu nti teyaliko mu kuvuganya mu kukola luguudo lw'e Katosi era bayingizaawo nnyingize tevuganyanga nako ekyo kyakolebwa ng'ennaku z'omwezi 15 gw'omukaaga 2010 era agamba nti ripooti egamba nti abantu abavunaanyizibwa ku kino ripooti yakizuula nti yali Contracts Committee ke kakiiko akagagabazi contract Procurement Unit wamu ne Evaluation Team era obujulizi ku kino bweyolekera mu records of bid opening evaluation report for pre-qualification. Ekyokusatu ensobi eyokusatu n'ebizibu a company Itawo Construction Company that initially never submitted an application for pre-qualification was pre-qualified on 3 road projects, that is Kapchorwa, Saumu, Mukono, Katosi and Ishaka Kagame. Ishaka Kagamba. Nti company emanyiddwa nga Itawo Construction Company etalabikanako wadde okuwaayo empapula zaayo mu kusaba okusobola okugitunuulira mwezi ezigenda okuvuganya ate oluvannyuma yafuluma nga eweereddwa oluguudo omuli Kapchorwa, Saumu, Mukono Katosi ne Ishaka Kagamba Road. Kino kyakolebwa ennaku z'omwezi 19 ogw'ekkumi 2010 ripooti bw'ekiraga era nga abavunaanyizibwa ku kino yali Contracts Committee, Procurement Unit,
evaluation team era n'obujulizi bweragira bweyolekera bulungi nnyo mu evaluation report for pre-qualification refer to annexure A. Ebizibu ebirala n'emigozo bano giri wano. At the tendering stage, this company, Itau Construction Company from Florida, was permitted to pass the evaluation stage, yet it did not have 1. A bid security in its name, valid bid security, article of association, experience of its own. The bid security was in favor of Itau Construction from Mississippi. The experience used was for Itau of Mississippi. The articles of association used were for Itau from Mississippi, and the bid security was forged or faked. All these omissions or deliberate oversights were intended to assist Itau Construction in Florida fraudulently emerge as the winning bidder for the projects it intended for. The evaluation process from pre-qualification, tendering and contract award process was seriously compromised, leading to an illegitimate company being awarded this very large project. Agamba nti company report egamba nti Itau Construction Company okuva mu Florida eya Florida yakkirizibwa neeyitamu stage esookera ddala kyokka nga teyalina biwandiiko bigikkiriza kuyitamu. Olukala lw'ebiwandiiko lungi nnyo lwe luno lw'ensomye. Ate era n'agamba nti report n'egamba nti bino byonna byakolebwa nga kyebaagala ye Itau Construction okuva e Mississippi, era ebiwandiiko bye bakozesa byali byeyo company, ate era byonna bye beesigamako okuwa company eri emirimu byali bya Itau Construction ey'e Mississippi eri ye Florida, nga kino bakikola mu bugenderevu okusobola okuyisaamu kampuni eyo. Era kino kyakolebwa mu gwe 12 n'omwezi ogwa January omwaka 2010. Wano report neekulaga nti abantu abavunaanyizibwa ku kino ye Contracts Committee, Legal Counsel oyo ye muwa amateeka owaabwe, Procurement Unit ne Evaluation Team. Obujulizi bweyolekera mu tender evaluation report for pre-qualification bye biwandiiko forged bid security in favor of Itau Mississippi, era nawo bagamba nti nno obujulizi weebuli. Awalala report yekulaga nti following the award of the contract, government did not have money to commit to a contract with Itau Florida in 2011. However, the company kept on renewing its bid security at its volition. In the year 2013, when government allocated funds for this project, this tender, which had been cancelled, was reactivated. It has since been established the bid securities which this company kept on renewing for 4 years were indeed forged, and therefore their tender or bid should not have been reactivated. Nti kyeyoleka bulungi nti kampuni eyo yakozesa ebiwandiiko ebijingirire era yagendanga maaso n'okubizza obujja, kubanga omwaka mwe baali balina okukolera oluguudo luno gavumenti yali tennafuna ssente. Kino baakikolera emyaka 4 nga bakimanyi bulungi nti baswamye eyo ssente obudde bwonna we zijjira, era bagamba nti kyakolebwa 2011 naye avunaanyizibwa okusinziira ku ripooti eno Contracts Committee, Legal Counsel ne Procurement Unit. Report era ekulaga following the reactivation of the tender, negotiations were renewed with this fictitious company, but again no effort was made at this stage to ascertain the authenticity of the persons being negotiated with, the powers of attorney submitted, and the legitimacy of company. The persons
at the negotiations had business cards for another person. Some group altogether. At this point, limited effort was made during the negotiations to ascertain the authenticity of the company being negotiated with. This Itaú Florida had no articles of association to confirm it as a legal entity. All documents submitted by the company from the power of the attorney, confirmation of availability of personal lines of credit and the bidder were fictitious, yet allowed to proceed for award. Ebintu byonna byebakozesa byali bikyamu, ebiwandiiko byonna, naye bagenda maaso kampuni ne bagiwa omulimu nga n'okuba simpandiise. Eno kampuni eyogerwako ye Itaú Florida. Bino babikola mu mwezi gw'omukaaga n'ogw'ekkumi omwaka 2013. Era nga ripooti ekugulaga wano nti eyandibadde avunaanyizibwa ku nsobi ezo Director Projects yoyo akulira ebya projects, Legal Counsel ye mu w'amagezi, lawyer waabwe, Negotiation Team bebo abapatana omulimu guno n'okuteesa ne company, Procurement Unit ne Contracts Committee. Era obujulizi bweyolekera mu minutes. Awalala ensobi gye bakulaga n'emivuyo we gyava weewano. An in-house desk due to diligence on Itaú Florida raised doubts on the capacity of this company to enter into contract with UNRA on the account of the bid security, articles of association, and experience being those of Itaú, Mississippi. At this point, the purported persons from Itaú, Florida begin trying to connect their company with that of Itaú, Mississippi. They submit a company resolution purported to be from Itaú, Mississippi, permitting them to establish a special purpose vehicle in Delaware with offices in Florida to carry out business on their behalf in Africa and Asia. As such, the UNRA Legal Counsel dispels the fears raised by the in-house due diligence if the authority deems it fit. UNRA definitely entered into contract with a dubious company that unscrupulously used the credential of another company with a similar name. The company with which a contract was signed off from Delaware with offices in Florida, which is different from the company that purportedly bid, which was from Florida, that is Itaú Florida. Despite the red flags raised by the in-house due diligence, we should have triggered a full-scale due diligence on the firm prior to contract signature. Instead, these red flags were downplayed. Every effort was made to ensure the contract was signed with the persons who had negotiated the contract. These included admitting new documents previously undisclosed, such as the company resolutions on the CPV established in 2010 during the tendering process to facilitate or enable the contract to be signed. Yet this is outright illegal. Signing off a contract with a company established in 2010 with no experience, financial capacity, etc., was outright risky and irregular. Avunaanyizibwa ku ebyo byonna. Kati wano ripooti kyekutegeeza nti ebintu byonna byakolebwa nga baagala kampuni eri yebeefuna emirimu gino, naye nga wadde n'okulabulwa baalabulwa ne bagamba nti waliwo ekikyamu wakati mu kampuni eno, bino byonna tebaabiwuliriza. Era bagamba nti avunaanyizibwa accounting officer, eyandibadde avunaanibwa accounting officer, legal counsel ye lawyer waabwe, in-house due diligence team, team eyo. Era nga obukakafu oba obujulizi
obwandibadde bukozesebwa bweyolekera mu in-house due diligence report eyo eyakolebwa akakiiko ako, memo from accounting officer to legal counsel seeking guidance on due diligence findings, ne legal opinion of the legal counsel advising accounting officer to sign contract. Wano walala emivuyo wejava uyo wano. The Minister of Works and Transport issued a directive to the accounting officer on the 14th November to proceed with the signing of the contract with Itau as the due diligence continues. The directive, with the guidance from UNRA legal counsel, compelled the accounting officer to proceed and sign off the contract with Itau Florida despite the highlighted risks. Kakati mirundi namukuba gojoli nkubonye ko gwenkulise kasasiro nze nsonge bwa moluka kakati olubayita byanda olubamuyita emivuye jabe gyenna bekikoze ekyo era wano abagamba wano we mulaba nzijempowe nzijengate ai gigi eyo wote mfu eyo office mfe munye kivundu eringa ya audita jeno mbwai gigi yamulagira amugamba lwaki wa signing biro byonna byandala yabikola oboza ku signing ai gigi abona bagenda kakati tamale nga tetunatuuka yeeyo ekibuuzo kiri nti era kyewansanzeeko ekibuuzo ekikulu kiri nti obuzibu mu kulwanyisa corruption mu Uganda butandikira buvaawa corruption yali bwati baagala Museveni aveeko bo emitwe gyabwe gibalimba ti sente zijja kuwangula akalulu ka wano. Bobi Wine kitaawo omugagga aliwa because they admire the mafias in Uganda, admire their counterparts in Kenya. Ti obugagga bwe bufuga Kenya engalo bizaabwe wano zibalowozesa ekyo katubbe wano katubbe tax katubbe kino tujja kufuga abantu musobola abe Kenya obugagga bwabwe babujja ku bazungu mu mubyo wino mubye ettaka mubye eki abantu bagala kukwata kuba libasesemi ekitegere mwe temuyina bugagga Museveni yabakwatiridde mwe temuyina bugagga okubatwala ekikumi bwe muti abantu bagamba singa kiyiika zikwata ku musajja ono bemiga egimuttirawo singa kiyiika tukwata ku mukazi ono yatugoba mu kibuga kakati mmwe temwegeragire n'Abakenya. These people don't believe with the money they can manipulate everybody. How much money? Who is the father of Kyagulanyi? Bobi Wine. People are even willing inakuba singa kuba ebidongo bali beteke fogenda. So therefore bano balowooza nti bwe bafuna ssente ekyokubiri balowooza ti Museveni bwagwa omukoto n'apanga mu gavumenti eyina atujooga nga tamanyi nti ffe bajoga bwavaano nga sijja kugendayo kankulageko nti sijja kugendayo ogenda kunkola ki? If I refuse to go there, what are you going to do to me? Ndi mwavu? Do I come from a poor family? Obanga omusala kubadde kwa mitwalo 8 I can forego it. Kati yete ya kibalo y'omukota ajoga nnyo abantu nti struggle ya kusikira Museveni, but they don't know how. Nti byandala omukubi anyumiza abaana be batunze ebintu ebyo naba bimazeewo naye nga omubbi waali Mukasa Mululi naye bakimukola yali minister security ne batulula bansi ne baleeta kampuni wano ne bamwefuulya ne baleeta Ssekanyoli okuteeka amataala Entebbe ye naagobwa ne bakola minority report. Mukasa Mululi abamanyi n'abaana be Lukwago ne mukuba ne munuuna ne mujja wano ye yasoma obusawo ne mutwala mu education mulowooza tabuli abaana be tamala emirundi tabuli abaana be kyovera nti waliwo omuwala eyefudde muwala wange avuma mbu avuma president ebyewaffe tebiri I have discipline of Michael Gond nti nze Museveni mwagala nnyo ambu bwe yali ku social media ati nze mbiraba ne mu katabo kange nawandika n'akatabo kange akaliko kitattanaani the power of Ugandan mafia nabagamba nti ndizwanira Museveni paka lwendifu. 1 kitange yaŋŋamba tovanga ku mukama wo kujjako nga yaggobye
Museveni has never sacked me. Yalowooza ti bano banne bamukyayi bamulwanyisa kamutwale eno naye ne bagaa Stephen naye musala mbonkole ne batutwe alinyo boyo mutoni wakajiji mwaso mu mbajja akole na family naye nkakuba ennyondo nkaso omutwe kakati katukome wano essebo kati Byandala tali yekka baba abaana bagezi nnyo oyo omwana wa New Vision yakuba editorial arrest Byandala kyobala nabaga nti lwaki Byandala akubyemu wa New Vision ekikonde naye oba omwana oyo alitagawa oba bali mukwali katugende mawulire ku kyenda katonyeze munana nkwagaliza okusula obulungi ku lwamunange ettamala emirundi nze Innocent Elia Banda